Ekikumi kiri ludda wa kiyamba muko. Omuko Charles Ndunyi afunye obutakkanya ne mukazi we ow'empeta Vivian Namatovu, era bw'atyo mukazi we kwe kumuwendulira ab'ekika kye oluvannyuma lw'okwasa ekyama nti ekibanja kya kitaawe kye yali ebamatiza nti kyapangisibwa ate bba yakikumpanya n'akitunda okusasula ku baali bamubanja nga basimba ennakakongo okumutwala mu mbuzi ekoga. Bakoddomi ba muko Ndunyi basoose kumunoonya waka nga ne batamusanzeeyo. Mukazi we Namatovu abakulembeddemu paka mu Kasenyi gy'asangiddwa ng'akoola emboga, era wano ekabikukidde omuko Ndunyi n'atandika okuwansiganya ebisongovu ne bakoddomi be akabuze kate enkalu zinoonya obukongovvule. Kati gwolinga kabuzi kaana mwana nawe Kuluma ebigambo, kuluma buli wenjogera olina okuluma amazima. Agaki? Goyogera ogalina ku mutima. Bino bibadde ku kyalo Kiribedda mu ggombolola y'e Nazigo mu disitulikiti y'e Kayunga. Omuko Ndunyi avunaanibwa okukumpanya ekibanja kya ssezaala we Ismail Lubaale Kabaane, era nga mukazi we Namatovu Vivian yali amatiza abeewaabwe nti waliwo yapangisa ekibanja ekyo, kyokka bwe baatabuse ne bba kwe kutemya ku beewaabwe nti omusajja ekibanja yakitunda. Ffe twamwesiga byonna n'akola, tumanyi era bintu byakolerawo buki mbukolezi. Ne waba Waswa waali naye ayogera oyo yennyini agamba nti yagula, agamba abo saategeeraganako nabo. Ndoonya amagezi gasoose kumwesiba mangu ddala ng'alabye ku bakoddomi be, era bano be bamutandise okumusojja naye kwe kunaaba ensongi ku maaso ne ludda okwogooma. Ate olina akakigo, olina akakigo. Namatovu mu lutalo luno azze n'amagye ga ku ttaka nga ne kitaawe omukuza James Kafuko talutumidde mwana. Omuko Ndunyi akalidde mu bakoddomi be ng'ekibanja kye bamupeeka we bakitunda bonna ne babawa ne ceeke, wabula bino Namatovu ne bannyina babisambaze. Mwaguza Wasu ekibanja, kati mwe mugamba mbuze temwamuguza. Yabagamba ceeke nyitwala ku makyanga mu bbanka, olya bulungi aleete ssente. Kati oba teyabawa ssente nze simanyi. Nekisoboka kitya omukono omulamba ne mukazi we munumba gakage nga mukazi ye n'atuuka ofuna kyeke y'obukaire 16 n'atasobola kutegeera ati mukazi wange yafunye obukaire 16. Kakati bannannyini kibanja bwe babeera nga tebabawadde ssente zaabwe, babeera baakibawola, baba baakibaazika, baba baakigula. Mugamba ayogere amazima, kwe basinziira bakole ebintu byabwe. Waffe twamwesiganga muntu wange. Maama Kalo temwegaana musajja mwamuguza. Namatovu agambye nti ye n'Endunyi bafumbo bampeta era balina abaana, wabula bulijjo ebyokuba nti ekibanja kya ssezaala kyatundibwa yabisirikira olw'okutya okuwemuka ewaabwe nti alina omusajja omukumpanya, wabula bwe yatandise okuwasawasa kyamunyiizizza era n'alabula Ndunyi nti singa tamukwata nga kalira ka mwana wakwasa ebyama ebirala. Gwe musajja gwe gwe ogenda kufuna obuzibu, waleeta omusajja nga weetuli gwe. Siretanga kuwaswa. John Mutyaba ssentebe w'e etwala omuluka gw'e Nateta atuuse era ng'ono yeeyamye okukwasaganya abako bano embeera okudda mu nteeko. Kubanga omuko bw'aba azze mu maka tuteekwa okubeera nga tumuyita mwana, kati tuteekwa okumuzza yeba waaliwo ebyasoba tumunenye tusobole okulabika nga tutambulira wamu. Abako basigadde bawera ensonga okuzongerayo baanike kye bayisa obufere bwa mukoddomi waabwe Ndunyi nga naye yaguza ekibanja kino ateekeddwa okukimanya nti omuko Ndunyi akumpanya kikumpanye. Sawulo Owookulira yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.